chosen gobeera weetisse omukisa gwa family era bw'obeera successful mu bulamu baganda wo bonna bagenda kubeera successful wabula bw'ofeiringa ate banno bonna bagenda kufeiringa mu buli family yonna katonda alondayo chosen omu nga gwe agenda okusobola okununula family yeewammwe chosen bano ebiseera ebisinga baagala nnyo okubeera bokka tebaagala bintu bibaleekaanira era bulabanga omwana nga yeeyawula nnyo tayagala kubeera wali bintu bimuleekaanira aba ne mu banne n'abeereri n'atuula n'olowooza oba akola kingaali eyo oluusi atudde oluusi alina byakola naye ng'ali yekka chosen baagala nnyo okuba bokka era anyumirwa nnyo ng'ali yekka kimuwa emirembe kimuwa essanyu olw'okuba nti yaliko omukisa gwa famire baba ne plans nnyingi oba oliawo oluusi nga naye teyeemanyi nti ye chosen mu famire naye ng'alina plans nnyingi kati atwala obudde n'alowooza ku plans ezo biki byayagala okukola ngenda kikola ntya era chosen babeera ne solution ku buli kizibu kyonna oba ku buli kintu buli w'omutuukirako chosen abeera ne solution ey'okuwa ekizibu ky'oba oyitamu era ogenda okukozesa amagezi g'akuwadde mwana tunga gakola oyo chosen babeera nakyo gifted okuviira ddala eri katonda era abaana bo baba banjawulo nnyo mu famire ebintu byakola biba byanjawulo nnyo ku baganda be chosen ebiseera ebisinga babeerako okugaanibwa kuva buto era tebatera kukulira mu famirizi zaabwe tebatera kukulira na bakadde baabwe maama ne taata abaana abo batera okukulira mu bajjajja mu basenga mu bamaama abato tebatera kukulira nnyo mu famire ebiseera ebisinga era chosen bw'aba agezezzaako okukulira mu bazadde be waliwo stage etuukanga n'osanga nga maama akyankalanye n'omwana taata omwana ne bamugoba ewaka oba tebamugoba ewaka ye kennyini n'awaŋŋanguka n'adduka ewaka n'alaluka n'adduka ne yeegoba ewaka n'ayawukana ku famire ebiseera ebisinga oyinza n'okubuuza mama gundi yadde abanange tetumanyi waba muwala bagamba yeefumbiza bwaba mulenzi bagamba tetumanyi gyali yagenda yazunga n'ensi beera chosen babeerako okugaanibwa weesanga nti maama taata ne baganda be bonna ng'oyo omwana ewaka tebamwagala naye ng'oyinza n'okubabuuza nsonga ki nga tebagirina sitaani olw'okuba omwana ono yaliko omukisa gwa famire afuba okulaba nga akozesa bano abantu abamuli close aba famire bennyini basobole omumenya omutima era weekanga ng'ojja sanga baganda be bamuloga omwana n'agamba nze maama wange kennyini yandoga maama wange kennyini ye yatwala ssente zange maama wange kennyini ye yanjogerera kino be ba chosen sitaani akozesa nnyo bano abantu abamuli close nti omuntu akuli close oba wa famire bw'akumenya omutima bannange owera ddala ng'ogweddewo osiridde n'otwana ogamba n'owange ono sitaani byonna aba abikola okusobola okusuula oleme kutuukiriza assignment katonda gye yakuteekerateekera okukola bachosen bayamba nnyo era ebiseera ebisinga buli muntu ajja gy'ali aba alina ekizibu kyazze omukaabira aba alina embeera gy'azze okumulojera nga yeetaaga solution oba yeetaaga ku magezi yeetaaga ku buyambi naye chosen kizibu kyafuna muntu amuyamba bayamba nnyo naye bo kizibu kyakufuna muntu amuyamba era abeerawo n'agamba naye nze lwaki nnyamba nnyo naye ate nze siyina muntu asobola kunnyamba chosen ebiseera ebisinga yeemalira ebizibu bye era ye muntu asobola okubeera n'ekizibu n'otamanya nti alina ekizibu aba n'ekizibu n'akyemalira oba ne wekibanga kitegeerekese bonna ne bakitegeera ne balowooza leero ono tagenda kuluyitako yeemalira ekizibu kye nga tewali amuyambye chosen okufuna omuntu amuyamba abeera sent direct okuva eri katonda abeera sent direct okuva eri katonda era babonaabona nnyo bafuna ebizibu bingi nnyo naye engeri gy'ava mu kizibu ekyo toyinza na kumanya era naye kennyini atula n'agamba naye wano oba nayitawo ntya wano oba nayitawo ntya omuyambi wa chosen ye katonda yamuyamba nti chosen waliwo ebiseera ebituuka ne weewulira nga alekeddwawo owulira ng'oli lonely n'owulira nga alina ebizibu ebingi ennyo
ate nga tolina kizibu kyonna, tolina kiwirayikira, naye okiwulira ng'olinga alina ebizibu ebingi ennyo, ng'owulira olinga alekeddwawo, nga mu nsi olinga alimu wekka. Kati eyo tayimu bw'ogituukamu, Mukama aba alina kyayagala okwogera naawe, aba ayagala omuwa amatu, aba ayagala omuwa tayimu asobole okubaako ebintu byakubikkulira, kubanga Chosen olina assignment olw'okuba gweweetisse omukisa gwa famire, olw'okuba gw'ogenda okununula famire yeewammwe, by'oba weetisse biba bingi, era tosobola kugusa kintu kyonna awatali Katonda. Chosen Katonda akubikkulira ebintu ebyakola mu famire yeewammwe ebyaleeta kaseeze ezo oba ebikolima ebyo oba obusibe obwo. Kati Mukama abikubikkulira, naye lwaki akubikkulira ebintu bino? Ogwe assignment yo gy'olina okukola yakugwa ku mavivi ne weegayirira ne weenenya ku ebyo ebyakolwa mu famire yeewammwe. Chosen Katonda akulaga ebintu byakola bajjajja bajjajjaabo nga ne bataata bo tebaabimanya, gw'osobola okubimanya singa oba oteeredde bulungi ne Katonda. Kati awo obeera ng'oli lonely, era ojja kweka ng'obeera lonely n'otandika okusinza, otandika okuwulira nga embeera etereera, otandika owulira emirembe, kiri ne kivaawo. Kankubire famire nga eriko obusibe, Chosen yalina okugyawo obusibe obwo. Chosen bw'afeeyiringa temulina kye mugenda kubaako mu bulamu bw'ensi eno. Chosen wawangula mugenda kubeera successful. Bwe twogerako ku busibe, kati waliwo obusibe bw'obutafumbirwa, nga famire eriko obusibe nga n'agezezzaako n'afuna omusajja agenda okumuwasa, bwe bategeka emikolo omusajja ayinza obutajja, bwe bategeka emikolo ku lunaku lw'embaga omusajja basobola okufuna accident ne bafa. Ekyo kikolimo, busibe buli ku famire, naye Chosen yasobola okukutulawo ekyo, era akikutulawo atya? Chosen bw'amala okulwana n'afumbirwa embaga ne bamuteekako akaweta, ekyo kiba kiwedde mu famire, kiba kiwedde, kyaba akikutudde. Bonna bano batoobe oba baganda be bagenda kutandika okufumbirwa embaga, naye wabeerayo basisita balwedde nga bali mu bufumbo naye nga tebaafumbirwa mbaga, abaami baabwe batandika okutegeka ne babakuba embaga. Oyo gwe bayita Chosen. Abamu n'okwanjulako bakuzibu, basajja bafa, abakazi bafa, bawulira nti yagudde eddalu, bawulira nti omusajja teyazze, emizimu gisituka kubanga kiri endagaano eri tennakutuka. Emizimu gyawasa abafamire, gyawasa abaana abawala, gyafumbirwa abaana abalenzi, gibakireyimingako bano tebalina kufumbirwa baffe, olwedde mubeera married n'emizimu egy'ekika. Kati waliwo obusibe bungi nnyo bwa mirundi mingi. Kati kambe example endala ey'obusibe obw'obutazimba mayumba. Okimanyi nti waliwo famire nga omugagga alina 2 rooms ze yazimba, nga ne wavaayo omwana yenna ne yeesitula nti ngenda kuzimba ennyumba ya bisenge 3 oba 4 etegeerekekako. Bw'atafa emizimu bwe gitamutta, kubanga giraba ng'aleeta olugezigezi, agenda kukutulawo kiri. Gimutta oba ne gibuza ssente ne gikuba emirimu, ssente zonna mmye ne ziggwawo, kakana ng'ennyumba esigadde ku musingi. Naye Chosen bw'alwana, babeera n'okulwanisibwa kungi, era balwana nnyo mu bulamu bw'ensi, naye singa awangula mwenna. Chosen bw'awangula n'azimba ennyumba etegeerekekako, mu famire mugenda kutandika okuzimba ku nnyumba ezitegeerekeka, kubanga kiri Chosen yakola ki? Yakikutula. So obusibe bungi naye gwe manya nti Chosen bw'akugenda. Kyannaku nnyo nti ate Chosen bw'abanga Mukama atandise okuba nga amusitulako, kubanga Mukama abeerawo, Chosen taba yekka, n'abagambye omulwanyi wa Chosen aba Katonda. Era buli challenge ejja eri Chosen oba obuzibu obujja, kati kaŋŋamba abadde alina gukwateredde akola, omuyaga ne gujja ne gukuba omulimu, eba nteekateeka ya Mukama, sitaani ne yeewana n'alowooza yakikoze, naye kumbe ayongera kukusindiikiriza kwongerayo ku mukisa gwo, era ogwo ndaba kuno gw'abaddeko ng'ate afuna ogusinga ku ogwo, oba ogumusasula osinga ku ogwo, gwe bayita Chosen. Bwe tutunuulira Yusufu ye yali Chosen munda oba mu nnyumba ya Yakobo. Yusufu, olwo olugero lwa Yusufu ojja kulusanga mu lubereberye okutandikira nga mu 3 aweewata okukka wansi awo. Ojja kulaba sitole ya Yusufu. Ye yali omwana omulonde.
naye kyannaku nnyo nti ate baganda be bennyini sitaani yakozesa baganda be batte yusufu naye olw'okuba nti yusufu eyamulwanisa nga walinga olwanisa katonda kuba yali kyozeni bwe yakulwanisa aba alwanisa katonda era kyozeni entalo ezize mukama yazirwana yusufu baali bagenda okumutta baganda be kubanga tate yali amwagala nnyo yusufu banne baali bagenda kumutta baganda be naye laba mu ssaawa y'okumutta omu n'agamba tetumutta tumutunde naye gye bamutunda mu buddu yusufu yafuna feva yayagalwa mukama we n'amukwasa byonna eby'obugagga byonna nga yabiinako kontrol nga mukama we niwaba alina kyayagala ayita mu yusufu nga buli muntu yenna owaawaka alina kyayagala ayita mu yusufu laba sitaani n'ayita mukazi wa boosi we n'ayagala yeebake ne yusufu n'agaana mu kugaana omukyala n'aleetawo embeera n'agamba nti yusufu abadde amukwata ekyaddira yusufu wuyo bamuwaludde mpaka mu kkomera bamutuusa mu kkomera mu mikono gya falaawo yusufu n'aganja